Waŋŋamba n'ebyama Ssenkubuge bye yakugamba awo we natiira ensi. Eh? Ssenkubuge olwakugamba ekyama kya Pasita Bujingo, wajja misinde ng'obiŋŋamba. Tewaŋŋamba nti no Pasita Bujingo teyalina biwundu, nti Ssenkubuge yakugamba nti Pasita Bujingo teyalina biwundu. Eh? Munno Ssenkubuge akuwadde ekyama kya pasita nti no mulina okumuwolereza ku kamera, ate ozze ogambye ensaida. Eh? Gwe kennyini wanga nti Pasita Bujingo, nti Ssenkubuge agambye nti teyalina biwundu, nti n'ekyokufa enfa ya Richard agimanyiiko, nti naye mulina omuwolereza. Kati gwe olina muntu ki? Eh? Oyina muntu ki ku nsi kuno nga ne bali basale ba Museveni bwennyininyini abakuwadde, abakuggyemu obwo obwavu bwewalimu, nabo obaddako n'obavuma, bannalweyiso, basale, bahamu? Ndozi onoobulwa kuvuma Hamu. Eh? Pasita gundi Ssenkubuge yakugamba ekyama kye, Pasita Bugingo talina biwundu, naye tulina okufuna engeri gye tumuwolerezaamu, n'okufa kwa Richard akumanyiiko. Yakugamba ekintu kino mu kyama, naye kikazi gwe toyina muntu, toyina muntu. Wajja bulambalamba ng'otandika kubyogera. Kati nze wali obiŋŋamba nkukolere ki? Wali oŋŋamba naye Eh? Lwaki tewagenda ku poliisi? Nze wali obiŋŋamba nti nkukolere ki? Gw'ogamba nti simanyi, omanyi simanyi mbw'oyombanga n'omuntu nga tolina ky'omumanyiko okumanya. Mukazi gwe toyina muntu wo. Eh? Tolina muntu wo. Bwokesiba ogeya Makula n'ogeya mukazi we. Eh? Nemwagala n'okusetinga okubeera nti no mutta Makula olwoli Omunyarwanda pasita gwe yali adetinga. Eh? Olw'obusente mbu bakuwa. Eh, bannaye, mukazi gwe olina mutemu. Eh? Ate Makula bw'abanga mugezi, yegendereza ekikazi kino. Era ebizibu by'abadde afuna kibirimu ne audio weeziri ng'osetinga okutemula muka pasita. Yes, kuba gwe kenyininyini gwe wayoge gwe wali osetingira pasita oli Omunyarwanda mbw'ajja muzaalira, ng'oyagala Makula bamugobe. Eh? Ojja omanyira nze nsobola okuvumira myaka, ate ogamba nti nowalana omala okwevumisa okumanyira abantu noga ate sikuyinaako buzibu, lwokuba nze ngaba ssente nga siina muntu yenna yenna gwe ŋŋambye nti genda okole kino. Nze nyambye abantu bangi, mpa abantu bangi ssente nga teziriiko bukwakkulizo, ne ssente ze nakuwa, essente ze twafundraisinga ku live ze nakuwa abantu bonna baaliko ku live stream yange gyeri, ne ku YouTube ne ku Facebook, weba tebanagijjayo gyeri. Twasondera donasi ya ssente ne tuzimuwa kali akakadde kamu n'ekitundu. Mukazi gwe, omukazi donasi yagenda otugamba bw'afunye 100,000, essente zonna n'ozeezibika. Kati abaana ba Fangoni bwe bayombako nti no basonda 4 miliyoni okuggyayo Alien Skin mu kkomera, gwe n'ozeezibika n'ogaana n'okumuggyayo paka Hamu we yaweereza ssente, baba bakyamu. Gw'oba muntu ki gwe atagambwako? Gwokerera ku buli muntu yenna, gwe weesiba ku muntu, ku buli muntu yenna. Ate nze sitera nakuteekayo bintu bye, naye abaana abanterayo content be babatera okuteekayo ebintu byo. Ngenda okulaba ti ate onvuma, ate ekiki, ate bitya. Nze content wo nze nali baali bamuteekayo nga bamanyi kino olinamu ne kugundi. Oli muntu mukyamu nnyo. Eh? Odda ku bantu n'obajja ofuna n'obasalako ebigambo. Eh? Nze mpa obukakafu nti nakuwaako sente ezivuma Bobi Wine. Ompisizaako akalango, onkubirako akalango, onoonya abasajja, abasajja babuze olw'ekirwadde ky'olina kwejja. Olina kunaaba, weetaaga sabbuuni na kikongoliro ne bakukuuta mu nabunyaayo ne bagikalakata ne bagikuuta ne baggyako eyo emmembe yonna yonna, ekyo ekivundu masira twala tugende, byonna ne bivaako bye weetaaga. Okitegeera? Weetaaga sabbuuni, si perfume. Perfume zoga zinakuwa ng'olowooza zigenda kukuwonya ekivundu, tekisobola kukuwonya kivundu. Mukazi gwe, mukazi gwe, genda obugenzi onaabe. Bw'oba okunaaba kuganye nga n'ekirwadde ky'okuwunya kiganye, genda owase, genda weewase ne saha. Okitegeera? Situmangako muntu yenna wenna. Nze si nze nina omumwa ogwange.